Tawila Radio and TV, where facts count. Oli ku Tawila Radio, Tawila TV, Johnson Sengendo nga nze ndiwo okubabuuzaako olunaku luno olwaleero n'okwebaza emirimu gyonna gye mukola. Ngenda kubeera nga mbayisa mu pulogulaamu ey'olunaku luno olwaleero nga mbategeeza biki ebifa wano mu United Arab Emirates. Akatono kenyuza okubeera nga nsooka okubategeeza mwe bwenna abaakajja ku mukutu guno ogwa Tawila Radio, Tawila TV. Okubategeeza nti Tawila Radio, Tawila TV tusangibwa mu kibuga ekya Abu Dhabi mu United Arab Emirates, okubeera nga tubatuusaako ebintu byonna ebifa wano mu UAE. Naye ng'essaawa zino ngenda kubeera nga mbategeezaako akatonotono biki ebifa mu United Arab Emirates naddala eri abo bannayuganda abawangaalira wano mu UAE, oba oliawo nammwe mwenna abali mu nsi ez'enjawulo nga temuli wano mu UAE. Njagala okubategeeza nti United Arab Emirates capital city yaayo ye Abu Dhabi, era nga wetutadde amakanda, era nga tulina obukulembeze obw'enjawulo obututwala wano mu UAE. Era nga njagala okwebaza abakulembeze bonna okuviira ddala ku ambassador wa Uganda wano mu United Arab Emirates, omukulu Honorable Zake Kibedi Wannume, okubeera nga naye asobodde okubeera nga abaako ejjinja lyateeka ku bannayuganda nga abakuŋŋaanya awamu, oba oliawo n'okubasisinkana okusala empenda n'okulaba nga bannayuganda batambulira wamu nga abali ku kyeyo eno mu UAE. Ensonga endala gye njagala okubeera nga mbategeezaako nti United Arab Emirates eyina Emirates 7, naye nga mu Emirates ezo 7 bannayuganda basobodde okubeera nga bafunayo abakulembeze baabwe ababatwala mu by'obakulembera n'okubayambako obbaluŋŋamya mu nsonga ez'enjawulo. Era nga mu nsonga ez'enjawulo omuli ebintu eby'enjawulo ebasanga nga ku mirimu, okubayambako, bano ba visa, bano beetaagaku bafunye obuzibu bwa njawulo, abakulembeze abo be baliwo okubeera nga basobola okubeera nga bayambako bannayuganda abo n'okubaluŋŋamya mu ngeri ez'enjawulo. Naye nga ekiriwo essaawa zino njagala okubeera nga mbategeeza nti mu kibuga ekya Abu Dhabi tulinayo abakulembeze, era nga omukulembeze waayo ye mukulu Ismail Sebugwawo. Mukulu Ismail Sebugwawo era yatandikawo ne banne bakulembera nabo ttiimu gye bayita Uganda Cranes Abu Dhabi. Uganda Cranes Abu Dhabi ewangadde ddala emyaka egiwerako, era nga kati yatandise ne liigi eyaayo, era nga akakiiko akano kakulemberwa executive ey'abannayuganda abo, era nga mu kakiiko ako mulimu abakulembeze ab'enjawulo era abaleeta ekirowoozo okulaba nga Uganda Cranes Abu Dhabi nga ttiimu bwegaziye nga ne bannayuganda bangi okutandikawo liigi y'omupiira, era nga liigi yatandise okubeera nga esambibwa wano mu Abu Dhabi. Liigi eno erimu ttiimu 4 era nga zikiikirirwa ttiimu zaffe eziri e Uganda, omuli Villa, omuli Express, omuli Odumparaka FC, era ne mubeeramu ne URA, ekitongole ekisolooza ky'omusolo e Uganda. Twagala okwebaza abakulembeze b'abannayuganda mu Abu Dhabi okubeera nga basobodde okusala amagezi ago ne bateekawo liigi eno. Liigi eno egenda kutambula ddala okumala emyezi 2 mirambirira, ate era oluvannyuma wanaabeera nga enteekateeka endala ezze tujja kuba nga tubategeezaako, era nga n'obulwadde buno nga bumaze okukendeeramu liigi yaffe oba ggala gye tutera okubeera nayo ey'abannayuganda bonna mu UAE egatta Emirates ez'enjawulo, era nayo bajja kuba batubuulira olunaku lw'enaabeerawo, ate era ne Emirate ki egenda okubeera nga etegeka ggala ezo. Mu bitontone bye njagala okuba nga mbategeezaako essaawa eno, n'abagamba nti oba kubategeezaako nabategeeza nti twagala bannayuganda abali mu UAE, abali muno, n'abo abagala okujja mu UAE, n'abo bonna abali mu nsi ez'enjawulo, tubasaba okumanya obukulembeze, era nga tugenda kubeera nga tubategeeza n'entakera obukulembeze bw'abannayuganda obuli wano mu UAE, era musobole okubeera nga tukendeezaako ku bufere obuli mu bannayuganda abamu n'abo abantu ab'ensi ezimu oba oliawo abatwerimbiseemu nga beefudde nti bannayuganda naye nga si bannayuganda, ne baleetera erinnya ebbi bannayuganda nti balina erinnya ebbi, era n'okutusiiga enziro, oba oliawo tojja kusobola okukikendeeza nga
bannayuganda bategedde abakulembeze baabwe ababatwala. Nammwe abali e Uganda abagala okujja obazze kulambulako mu UAE oba ozze kukyalako oba ozze kukola, oteekwa okubeera nga omanyi abakulembeze bo ne obeera ng'ofunye muli buzibu bwonna wawinza okutandikira okubeera nga osaba obuyambi. Njagala kutandikira ddala ku mukulembeze atwala bannayuganda mu UAE. Omukulu bamuyise omukulembeze oyo pulezidenti wa bannayuganda mu UAE bamuyise Bast Nsubuga. Bast Nsubuga ye pulezidenti wa bannayuganda bonna mu UAE. Kate Abu Dhabi nebeera nga ekulemberwa omukulembeze gwe bayita Ismail Sebugwawo. Yoyo chairperson wa bannayuganda abawangalira mu Emirate ya Abu Dhabi. Mu Emirate ya Dubai tulinayo omukulu Ndugwa Mustafa. Ndugwa Mustafa ye pulezidenti wa bannayuganda mu Dubai. Mu Sharjah tulinayo omukulembeze gwe bayita Kamoga Ismail. Kamoga Ismail yatwala abakulembeze abannayuganda abawangalira mu kibuga oba mu Emirate eya Sharjah. Bwetubegendako mu kuba tujjukizako akatono nti Abu Dhabi Emirate nnene nnyo era nga waliyo ekitundu kye bayita Al Ain. Al Ain nayo twasala amagezi okulaba nga ebeerako nayo abakulembeze engeri gyeri nnene nnyo era ne waliyo omukulembeze gwe bayita Abdul Kadir Mutajjazi. Abdul Kadir Mutajjazi yatwala ebendobendo oba ekitundutundu ekyo Al Ain. Tulinayo ne Rash Al-Kaima. Rash Al-Kaima nayo tulinayo abakulembeze abatwala era nga Emirates ezo zonna zimuulidde tulinayo ttiimu z'emipiira ezikola obutaweera okulaba nga zikuŋŋaanya abantu bannayuganda okubeera nga bamalirako eyo obudde ate n'okusocializinga ne bannaabwe. Njagala mpumulemu ate oluvannyuma ngenda kubeera nga mbategeeza essaza erya Buganda wano mu United Arab Emirates n'enteekateeka zeririna eri obwakabaka bwa Buganda era nakyo njagala mbeere nga nkibategeezaako mubeere nga mukimanya. Limuna Uganda. I come from the black, yellow and red, symbolizing a beautiful nation gifted by nature. Limuna Uganda, nabo limuna Uganda. Limuna Uganda, Mama Uganda, pena tuli ba Uganda. tuli ba Uganda. Limuna Uganda, nabo limuna Uganda. Limuna Uganda, Mama Uganda, pena tuli ba Uganda. Abana ni wakanga na ba televisioni, kabuli chenda bakijubisa mu America. Biri musikate kwa kuba mu America, nabo lichaka bibaonza timu cha America. Omwana omutoye gomba kuba mu America, chokanga nawe mu mazima weisa America. America yasala ko mupirika, chokanga America asala omupirika. Oba batikola batyabo okutwagaza nga bole kyawe nekuleka wowe byaffe netugulumiza bole kyabazungu ebyaffe netusuula muguluka mulinzi kinnomanyi nayo nalelo omunubi nesodeyo yagalireko mukino kyendi wemamba wanaye jagala neyagale paka wono njagala uteyagala niyana kwagala tuwagire paka webana tuwagira wenange tuli mutondu buli wana wa Uganda oba wa Uganda limuna Uganda nabo limuna Uganda Limuna Uganda, oba wa Uganda pena tuli ba Uganda tuli ba Uganda. limuna Uganda nabo limuna Uganda Limuna Uganda, oba wa Uganda pena tuli ba Uganda. ulira bampita loko bwembimbira tamululimi Oluganda nendunyumisa wabula nsasira baba tenyumiriza my identity neyokuba omuna Uganda ogenda n'omubuuza wajja yasibuka nga n'abantu basibukamu abasalawa abawagizi Abamerika babiri bamusingira omutolo nga bafirika gye bava babayala abesi bakuba basalawa ne baleka gye babagala zibayita bafala abesi bakuba basalawa ne baleka gye babagala. Limuna Uganda nabo limuna Uganda Limuna Uganda. oba wa Uganda pena tuli ba Mu
mulikeeyo mu kuwummulako okwo ukole oluyimba olwo naye nga njagala kubategeeza kati ate ku bwakabaka bwa Buganda wano mu United Arab Emirates. Ssaabasajja kabaka wa Buganda yasiima n'atuwa wano ebbendobendo era n'atuweerawo n'abakulembeze Katikkiro wa Buganda eyajja n'akakasa abukulembeze obwo era nga omukulembeze gwe yalonda akiikirira ensi z'Obuwarabu zonna ye mukulu Nsubuga Haji Sheikh Nsubuga Abbas nga yakulembera amabendobendo gonna era nga mubo basobola okubeera nga balonda abakulembeze abakiikirira ate ebitundu ebyenjawulo baze tuyinza okuyita Emirates ez'enjawulo. Mu Emirate eya Abu Dhabi waliyo omukulu Ismail Sebugwawo era nga yatwala bannayuganda oba abantu ba Ssaabasajja Kabaka abawangaalira mu Abu Dhabi era n'abeerako ne advisor we ku nsonga eyo wa Kabaka ye mukulu Loni Ssenyonjo. Ate mu Emirate era yemu eya Abu Dhabi anajjukire n'abagambeko nti bendobendo ddene nnyo era mu Al Ain eyo nga nayo esangibwa mu Abu Dhabi ate ne wabeerayo omukulu Segona Ismaila naye nga atwala side eyo naye nga alipotinga butereevu nnyo ewa mukama we Ismail Sebugwawo ate n'abeera nga abituusa waggulu ku ntikko ey'omukulembeze Haji Abbas Nsubuga. Ate mu kibuga ekya Dubai tulinayo omukungu Bakasambe Umaru Bakasambe nga yatwala ebbendobendo eryo erya Dubai. Bwe tugenda ate mu bendobendo ly'e Sharjah tulinayo omukungu Ismaila Kamoga nga yatwala ebbendobendo eryo. Pulogulamu eziddako nja kubeera nga mbabuulira buli nteekateeka ya buli bendobendo ate n'okubabuulira contacts zaabwe amannya gaabwe na biki bye balinamu obukugu by'oyinza okubeera nga osobola okubeera nga obeebuuzaako era n'okubategeeza nti bannayuganda abali wano bakoze emirimu egy'enjawulo omuli okuwa bannaabwe emirimu n'okuteekawo companies ez'enjawulo ebisobodde okubeera nga biyambako bannayuganda okufuna emirimu egy'enjawulo nga bayita ddala mu bannayuganda bannaabwe. Kati nga maze okubategeeza ku nsonga eyo ey'okubeera nti nno tulina wano obukulembeze bwa Ssaabasajja Kabaka, kati abakulembeze bano bakoze ebintu bingi nnyo mu bwakabaka bwaffe obwa Buganda era nga basobodde okubeera nga basimye nayikondo eziwerako okuyambako abantu baffe abatalina mazzi malungi okubeera nga bafuna amazzi amalungi ag'okunywa era n'okukuuma obulamu bwabwe nga bulamu. Kati enteekateeka essaawa zino eriwo y'ey'okubeera nga bagula ambulance oba emmotoka etambuza ey'ebyobulamu, ambulance etwala abantu abalwadde abafunye obuzibu obw'enjawulo omuli ab'obubenje n'abantu abeetaaga obujjanjabi obw'amangu era nga enteekateeka eno ewomeddwamu omutwe omukulembeze waffe Sheikh Abbas Nsubuga era nga alinamu n'abantu ab'enjawulo okuva mu Emirates ez'enjawulo abali mu kutambuza ensonga eno okulaba nga emmotoka eno egulwa mu bbanga eritali lyewala. Kandi no tugenda kubeera nga tukubiriza mwenna abantu ba Ssaabasajja Kabaka abali wano mu UAE okubeera nga muwagira enteekateeka eno okulaba nga emmotoka egulwa ate era n'okuyambako obwakabaka bwa Buganda mu bigambo by'obulamu. Abakiise abali kakiiko kano oba boyinza okubeera nga otuukirira n'okubeera nga owaayo obuwagizi bwo kuliko abakiise okuva mu bendobendo erya Sharjah omukungu oyo gwe bayise Kamoga Ismaila osobola okubeera nga omuwa obuwagizi bwo era nga balina n'obutabo kojja okubeera nga obuwagizi bwo bwowaddeyo era nga bajja kubeera babulikoodinga n'okuwa lisiiti yo kwowereddewo obuwagizi bwo. Ojja kubeera nga omukulu oyo Kamoga Ismaila omufuna ku nnamba 0582 09 13 ojja kubeera nga osobola okufuna omukungu oyo Ismaila Kamoga nga asangibwa mu bendobendo lya Sharjah. Ate waliyo omukulu Umaru Nsubuga ye nga ate akiikiridde aba Dubai era nga ojja kubeera nga omufuna ku nnamba eno eya 05095953 oyo mukulu Umaru Nsubuga ojja kubeera nga omufuna ku nnamba eyo. Ate mu kitundu ekya Lash Al-Kaima tulinayo omukulu gwe bayise Lukyamuzi Haruna. Lukyamuzi Haruna oyo era naye balina obutabo ojja okubeera nga akuwaka lisiiti oba obweyamo bwo era osobola okubeera nga omukwasa obweyamo bwo ne lisiiti agikuwe. Ojja kuba nga osobola omufuna ku nnamba 050
5 4803 49. Ojja kubanga omufuna ku 0505 48 03 49. Oyo mukulu Lukyamuzi Henry. Kati ate omukungu gwe tuyinza okuyita owa Abu Dhabi bamuyita Shabani Lugobe. Shabani Lugobe aba Abu Dhabi mwenna musobola okubeera nga musisinkana naye nga osobola okumufuna ku namba eno 0582 356 6. Eyo Shabani Lugobe 0582 356 6. Shabani Lugobe. Kati ate mwe aba mobile money mujja kubanga musobola okusindika sente zammwe ku namba ya Umaru Nsubuga gemanyago ng'enamba eyo ye mobile number ejja kubanga ereeta amanya ga Umaru Nsubuga. Kakati enteekateeka eyo bwetyo bweri ng'era okuwaayo kwatandise dda ebintu bino byonna abawaddeyo bajja kubeera bawandiikibwa mu kitabo kyekimu era ng'emmotoka eyo eneebeera ekwasibwa obwakabaka bwa Buganda n'ekitabo oba amanya gaabo bonna abaana bawaddeyo obuwagizi bwabwe kijja kubeera nga nakyo kiweebwayo eri obwakabaka bwa Buganda. Kuno okuyamba ebyobulamu tekuliko okusosola omuntu yenna ng'oli munnayuganda wagira enteekateeka eno era ng'ekulembeddwa omukungu wa Ssaabasajja Kabaka wano mu Bendobendo eritwala ensi z'obuwalabbu omukulu Sheikh Abbas Nsubuga. Johnson Sengendo nga nze ndiwo okubeera nga mbategeezaako biki ebifa wano mu UAE mubeere nga mbitegeeza. Tujja kubeera nga tubabuulira puroguramu ez'enjawulo abantu biki bimina okumanya bizinesi z'Abannayuganda muziwagidde mutya abagala okujja mu UAE okulambula bani bemulina okukwatagana nabo abayinza obbakolera ku visa abayinza obbakolera ku air ticket abagala okutikka ebintu byabwe okuva mu UAE osobola kukwatagana ne kampani ki tulina muno cargo companies ez'Abannayuganda abasindika ebintu e Uganda nga tetubamanyi bakulembeze tujja kubeera nga ebyo byonna tubibabuulira. Tulina muno restaurants ez'omulembe tulinamu abantu ababalista abakola kacaayi akalungi nnyo yagala kutraininga kukola kacaayi byonna tugenda kubeera nga tubibatuusangako mu puroguramu eno. Oyagala mulimu ki byonna tugenda kubeera nga tubibakoonirako naddala mwe abava e Uganda gy'obuza okutandika okukola okumanya biki ebifa wano mu UAE. Nga mmaliriza njagala okubeebaza mwenna Bannayuganda abasobodde okubeera nga mwekumidde ku mirimu gyammwe naye njagala kusembyayo kano akalowoozo erimwe mwenna Bannayuganda abali wano mu UAE. Ekiseera kye tulimu tubadde mu kiseera ekyakasana akagenze kakendeera era nga wembadde nzija mbakubiriza okubeera nga naddala mmwe abakolera wabweru okunywa amazzi. Munywere ddala amazzi mangi kubanga amazzi bwe gabeera mu mubiri akasana bwe kabeera nga kakubye tekakuyisa bubi nga oyo atanywa mazzi. Ate era nkubiriza nammwe mwenna abakolera ddala wabweru okubeera nga mukola mwebalirira era n'okubeera nga amazzi muganywa nnyo. Ate n'ekirala kyenjagala okusembyayo okwebaza mmwe mwenna abasobola okuyamba Bannayuganda ab'enjawulo okubakonectinga ku mirimu egy'enjawulo era n'okwagala okusiimira ddala abakulembeze b'Abannayuganda mu bitundu eby'enjawulo n'okwebaza ttiimu z'omupiira zonna eziri mu UAE ez'Abannayuganda. Mwebale nnyo omulimu gwe mukola gugatta bulungi nnyo abantu. Nenjagala okubeera nga ntumirako abakulembeze bano mwebale emirimu gyonna gye mukola kubanga mukoze bulungi. Njagala okubeera nga ntumirako omukyala Winnie Nansamba webale nnyo emirimu gy'okola kubanga oyambe nnyo Bannayuganda naddala wano mu UAE okusinga ddala mu kitundu kino ekya Abu Dhabi. Ate nga jjukira nti abantu bonna abali mu Emirates ez'enjawulo embassy ya Uganda eri mu Abu Dhabi kale bonna weesanga nga basibira wano okufuna obuyambi. Winnie Nansamba webale nnyo omulimu gw'okola gw'okulaba nga oyambye Bannayuganda mu ngeri ezitali zimu. Njagala okwebaazako Haji Musa oyo nga ye manager wa Uganda Cranes Abu Dhabi webale enteekateeka zonna z'olimu ez'okulaba nga ttiimu yaffe eyo etambula bulungi nnyo. Ronnie Ssenyonjo ng'oyo captain wa Uganda Cranes Abu Dhabi ate nga vice chairperson wa executive committee y'Abannayuganda abawangaalira mu Abu Dhabi webale nnyo emirimu gy'okola. Tulinayo advisor chief advisor mukulu Ismail Okedi webale nnyo omulimu gw'okola era n'okutumirako Captain Nassa Captain Kasule Nassa webale nnyo obuvunaanyizibwa obwo mulimu okulaba nga ttiimu yaffe etambula bulungi. Kintu saamu obu Uganda nga noye captain webale nnyo emirimu gyonna gy'okola n'okulaba nga ekirowoozo ekyokuteekawo liigi eno gwe wakiwombamu muntu okulaba nga era liigi eno yagguddwawo era nga etambula bulungi nnyo. Njagala okwebazaako senior mobilizer mukulu Jose webale nnyo emirimu gy'okola n'egy'okumubilizinga abantu okubategeeza buli kimu ekitambula bulungi. Siyinza kwerabira kwebaza sports director
waffe owa executive committee ey'abannayuganda bawangalira mu Abu Dhabi omukulu Eddie Mukaya webale nnyo emirimu gyonna gy'okola naye nga obukulembeze buno bwonna bwaliwo ne ttiimu yaffe okutandika okubeerawo mu ngeri efaanaganako bweti tusiima nnyo abakulembeze abaasookawo naddala bakooki abaasookawo okulaba nga ttiimu bagiwa omusingi omulungi okwali Ismakish Sebo tukutumiddeko nnyo webale emirimu gy'okola omusingi gwe walekawo n'ebikopo waleeta otubiraba bingi nnyo wali tokubwa nno wali tokubwa ttiimu yali tekubwa ate n'okutumirako omukulu Winston Ngabirano naye yali kooki mulungi nnyo yali ku tekiniko ng'era emirimu gyonna agikola bulungi nnyo ate ne kooki Asaf Kalumba twagala okwebaza emirimu gyonna gy'okola naye nga njagala okusiima mwena abali ku Tawira TV likinga sharinga obeere nga ate n'omuntu yenna amanya ebigenda mu maaso wano mu UAE tujja kuba tubategeeza ensonga zonna nga bwe zitambula wano mu UAE okumanya ebintu byonna nga bwe biri wano abagala okusuubula abagala okukyala abagala okutandika okukola abagala okutandikawo companies tulina bannayuganda abalina obuvunaanyizibwa abalina ebintu bye bamanyi ku nsonga ezo okutumirako njagala okutumirako abakozi bannange kuli Zavida Fixa nkutumiddeko nnyo webale emirimu gy'okola Mariam Foundation Amara Powers nkutumiddeko nnyo webale omulimu gwonna gw'okola ogw'okulaba nga abantu bamanya ebifa wano mu UAE n'okwebaza omukulu Moses Mutesasira nkutumiddeko nnyo webale emirimu gy'okola alina okutumira bannayuganda mwena abali eyo abatugoberera era n'okumanya byonna ebintu byonna ebitambula oli ku Tawira Radio Tawira TV where facts count mubeere bulungi mweraba. It's Tawira Radio and TV where facts count. It's Tawira Radio and TV where facts count.